abazadde abazaala omwana omuwala batuula ne bakkalira. Bwe njogera ku bazadde, mulimu bataata, mulimu bamaama, mulimu bakojja, mulimu bajjajja. Ne bassenga bandibaddemu, naye mbaggyemu lwa nsonga emu nti bassenga be bakulembera omwana omulenzi okumuggya mu kidaala, okumutwalira abakulu abali mu nnyumba. Nkabaddiremu, bassenga be bakulembera omwana omulenzi okumuggya mu kidaala, okumutwala mu nnyumba eri abakulu. Nabwe kityo nno, nsaba twetegereze buno wammanga. Mu nnyumba bino bye bikulu bye tulina okukolayo. Ekisooka, tugende nti abaana bano bakulemberwa ssenga. Bwe batuukayo, balina okwanirizibwa n'okulamusibwa. Kino kikolebwa bazadde benkoonyeeko waggulu. Ekitundu ekyo nga kiwedde, nja kiwanvuyaako mu maaso katono. Tubeera n'ekitundu eky'okulaga omulenzi azze okusaba okuzaalibwa, nga kino nno kikolebwa ssenga. Yalaga oba yayawula era n'alaga omulenzi azze okusaba okuzaalibwa ku lwa muwala we. Ekitundu ekyokusatu kiba kya kumanya obuzaale bw'omulenzi n'obuzaale bw'omuwala, okwongera okukakasa nti ennono y'ababiri terina wesisinkana, newankubadde nga bwe tumanyi nti emikolo bwe giba gyayitira mu mitendera, kuba kwejjukanya byonna biba byatunuulirwa mu kukyala. Ekyo nga kiwedde eky'okumanya obuzaale bw'abombi, wabaawo okuwaayo omutwalo, nga kino nno kikolebwa omwana omulenzi kennyini azze okusaba okuzaalibwa. Awaayo omutwalo era n'asaba okuzaalibwa. Era mu mbeera y'emu bwe watabaawo nsonga yonna, omwana ono n'ayatulirwa nti akkiriziddwa okuzaalibwa, nga kino kikolebwa taata abaakiikiridde bataata abalala oba abaakiikiridde abazadde abalala bonna. Okuzaalibwa nga kuwedde, tutaba oluganda.